nyiza nango bale kulira ate lwaki omuntu nobo mugebe gaigondo subscribing ku YouTube abana Uganda baba abachi tukimanyi data wa busere omaye ebintu bya Uganda biziwe kirinya tekite kika amafuta galemedde ku 5 5 kakaga na ebimoto kachokate bitukange byali bigize data omaye gura chi Nigeria abatu singa bani abasajje nti umwana ne wabatandika butandi singanze YouTube yebe musasula bulungi abafuna sente bulungi nti eri data wa laisi nyo kati mbadde manyi mu lockdown YouTube ezo zibayambye ko kuyingiza zitu ziyambye era bali abali ba take out da YouTube zawe nga zikola teyambye gwa abadde tayina wo YouTube ekola Erio Disc embere na jise mwatia enembera kubadde kusaba kwa Mungu na mikwano jange kunyamba nzera nebazanye mikwano ejinyambe kuba twayingira wa owe nyini zine nakune soka zijira ole tugira tugenda okulabika rubye ayongedde mwakoza ati abali baganyo chima kaunge wa papa ne mukanona ne tukachimo gendo tuka yobwe togendo labo lukalala ngo labako omukulu ogoni naye yachimye enyumba balandi rodi labone basoka batugumikiriza ko nebigana obiro mugezi ngo switching ngo gakambe mu yatano nyingire mu yabiri nayingira nga gabuzi bazibanga tebalabalaba nti ali eno kandi bine eno yokira buli kibuli embuli omuli amukwatira yensi ne kati fengeje twaliko mikwano kwano gaju era nebazanye banabanyambi mu loko downi kubaka tebe batusumuludde buli kimu kyatandise mune batusumuludde bintu nebigiraje obulubujja nabantu babukinga kati nzembu kati ngenda walu twaje nina mwa olujjabu bizinga walu bizinga olujjabu awo nkose bikibiki wemva ya tenzire eno walu tuwe atene eliko eno mubende eno na eriya kati walu mu kibuga buga kati nerero nina ne wende kabala kakasi kubizinga saidi oli wa manye andi kubizinga erina obo bamanyi nyimba lumubiri atengo liko na mawulire kati nzeri nya Florence nzeri nye yangi ya kwata yunga sina luyimba jukira we navuma omukuru wao mu Mr. Bikomo muvumye mugugu luyimba lwa dabada tonkwata ko tonsobola mulumbia omubachiwokao mubachiwoko walimu kosi mubachiwoko walimu nalimu na era najjusa luvunyonga kati musajja watumbadde mvuma wachinengera banimba limba nalimu ana mutoba nimba limba ngamba ngenda kwambukira wano Karuwe na biva mwe nemuga kamweso nyuwe ne nkwata kazina unenga kambere kema sibiki biki. Karuwe na ndiko bwe musi. Nemberanga ne flash nga kuliko nyimba zabo. Eranga ugenda ku stage nsoka ko nyimba kuba nali mbagala baganda bangabo. Kitegira ngira bebaliwo begira. Kati rumutu bakwaitebo we bateka ngovude ku shene ya 10 years of good life ne ya soka. Kimbo media yajitegeka. Kati mantu dao ni ngamba mmoze radio ni mugama. Nkola bulunjo buwe musi. Kankole kushe ya Kimbo Media. Nangama na wende kana hawe gendo gambe Kimbo Media bichia. Date kike bintu vyawe. Ningamba odo story. Chistigeza na isisimu ya buwe nkola. Kata ibata ndikawo kwa ukana nga radio tajia kukwa itebo nga wiza jia. Kainene kwa kwa taga nao ni wize nyo. Iranga wizo watula kwa itebo nga naingenda antula. Okajala ngajala abajjo kubogaga mwana radio yimba konze izi omwana aleta ko ni nkoko ngamanya ati radio yajjanga bamwa kashisha ke ni nkoko kati omwana aleta kaka koko ngamanya ka radio kana kasupu ni nkauta ngendo kauta ngendo kula musajja wansa parking nze nayite no mulukubo nezikirira naye abakukwata ku ganda wange kainolo unakulo yakuba lwasama lwasabato manya yali abavuma kada ina jja kwa itebo nekamusangirize eno jebanywera sigala ate jukira ko mukuba bakateerawo bekatisako ababayaye bako ne kakuba kali nange gumba limunga kakuba kakubanga lwasamanga kamugampe simu yange ngabuli ayita bagamba banaye lwachito wa lady simu ye kumba limba kumba umusajjo yakole ebintu biji bwana kuba yali wa kabinere chava ko kwecho bantu butamusima mwana abantu beba taledio batia mwamu mala mwamanyi tutia yakole ibintu buli kimuna akikola katonde iyi abawa gorodi nene mulemo mukwipinga radio yatukanga ne mukirabu olina gano kubolu yimba olina gano muogerako natu mu mwana namuga mu good life tayina mu nyimba nenga dijo sobolo kubanga tayina nyimba za good life mozena agambe kitegeze ibintu mozena agambe kitegeze ibintu byenkola te mubisima siri wa kabi buli kimunchi koze ate yayina omutima oguyamba kati yayina abana beyamba nga abesomero weyafa baddawa yayina nga abana bayambalanga tisadiza good life baddawa gwo kyabalaba yayamba nga buli kimu
kata ino mvubuka bambi ya muigize modo kamundeba yali acha sala nga ajewa muganda iwasaida saluni ya ufulanka ya muigize moto koyu gai na soka damu chane mwezi ya nonya gayo na kube namba isi mungali masaka na mweleze mitu alo kumina akoma na mga akoma na kubie mwezi nga asanyuka na kuwe chintu kuwa roo ya gamba nga chukuro kabele yo kavimba vimba senga kajawane nga tone nga wabichi bichi na kavimbe yo kakwata kakwana bakazi manyaga ebichi kagwe eh nenga wabakwana ngabbo mubisere ebi babega kaongero lya jja kugwamu ngaga mwana moyi oyimba bulungi wizaruwa ngabakuyita dala radio kale bisera bya nyondo pabu eminyondo kirabu bichebyo si nenga singa kale vya kasala koku nenga mwale chimugwaba bayigaga yategwo ntwala muzigo bade maye muri eri mu good life konze yo gftagala twala yo bantu kale ngo twale Ageno kula benkero musibuza ekyebiri kida. Aka mukuru bwati wasibuza. Twakola ebintu bingi bingi. Era Era babadde kagabo nabona bane mwe bale kubayo. Wabadde yo musika wa radio. Nzinaga sijagenda kagofu wena zika muze ekagaba. Bantu bagerayo mawulire begenda kwetega mawulire. Batwalayo zirayivu zaabwe bichi bichi. Era na before wizo katanda bagenda kuyimba eri ku comedy store nali naye ne tulune mugame ensongezo ebi sibirungi abantu ino kole ebintu biki na gasi ja kulinya kagata twali nyekaga naye era twasabidde mu nyumba ywaffe ne kando zaffe kuba yirege ndale buli kimu ate ne bakuwa miliyoni 10 tosola kuleta toge mugenda kuzza homo ze radio twali tumanyi gwe na yero akubate na nze mbatetekanya butetekanya mutemu.